Chào nhiều đã để cha Dorin nan tongo omwana gwe twaleetedde ku makya nga tumulanga okubeera nga yeetaaga obuyambi tasobodde kubeera nga afuna obuyambi obwo mu budde, tugamba nti nno Katonda amuwummuze mirembe era amusonyiwe ebyamusobako. Dorin nga bwe twabategeezezza ku makya nti bambi yagenda e Jordan, yakigambibwa nti yagenda mu 2:18, kitegeeza abadde yaakawuuba emyaka giringa mu 3 giringa mu 4. Naye mujjukire nti ne Uganda yasazaamu contract ne Jordan luza bambi abadde tasobola kubeera ng'afuna buyambi mu bangu kuba tewabaddewo kampani emuvunaanyizibwako at the moment. Dorin, kitalo nnyo ddala nti ne famire ye tubadde tunabeera nga tufuna ne contacts ezikwata ku famire ye, naye omuntu yenna bw'oba omanyi omuwala oyo Nantongo Dorin bambi afudde era osobola okubeera ng'otegeeza famire ye ne balaba engeri gye basobola okubeera nga bamukomyawo e Uganda. Kati obuzibu bwe ndabamu mpozi bwakubeera nti tewali kampani directory emuvunaanyizibwako, kati awo okudda kwe kuyinza okuba nga si kwangu nnyo okuggyako tukubira omulanga bannayuganda abali e Jordan abamubaddeko. Tubeebaza nnyo nammwe, mukoze omulimu gw'amaanyi. Tulabe oba waliwo engeri gye musobola okwasaganya ekintu ekyo munaffe munnammwe abeere ng'akomawo ku butaka. Tujja kufuna information esingawo, tulabe ekisoboka okubeera ng'akomawo oba tekisoboka. Then bwe kiba kisoboka, kinaasoboka kitya? Kuba ekintu kino kirabika abaana babadde bakwano be bannayuganda abali Jordan kiringa be bayinza okubeera nga bajja kitwala mu maaso kuba tewaliwo nnyo kampani emuvunaanyizibwako. Ayinza okuba yayitira mu kampani mpuliddekoawo kampani sinagikakasa bulungi, saagadde kwatula linnya lyayo, naye nga waliwo kampani gye bava tugamba nti ye yamutwalayo. Ne tujja kumala tukakase tulaba tusobola n'okubirako ku ba directors batubabuuze oba omuwala oyo bamumanyi. Then tulabe oba nabo basobola okuvaayo ne bayamba, kale wadde contract yali eggwako ne Jordan ayinza okuba abaddeyo kugamba mukwekweka oba mukubeera nga kampani yo yamugambye dde oba n'agaana kinzikwa. Naye ate bwe bituuka mu bintu by'okufa ebyo byonna tubizza mabbali ne tugamba kati tuyamba muntu ataliiwo. Kitalo nnyo ddala kya Dorin Nantongo. Yogera. Amannya gange nze Nantongo Dorin. Neetaaga ku buyambi kubanga embeera ntabuseeko, embeera egaanye. Neetaaga buyambi bannayuganda bannange. Sisobola yadde okutambula. Buli kimu basitula busituzi. Sisobola yadde kuyimuka. Sisobola n'okutuya obukwatiriza. Omwana embeera gy'erimu mbi. Ekyo kimu kimala.